Musibye mutyambabuza ko natera nga tunatera okuyingira ettuntu ly'olunaku olwaleero. Mwebale kulabika nti natera mwina ebyo bye mutuusizaako engalo olunaku lwaleero. Mwebale nakulabika nti mwekumidde ku Projourn Media TV gwatana bakulabika nti osubscribinga nkusabye ogende mu maaso mu bwangu nnyo okikole ddala tusobole okulabika nti tukutuusaako amawulire gaffe agabeera gakagwawo mu bulambalamba. Omukulu Fred Lumbuye Ekubye yavaayo n'abategeeza nti zino bbomu zigenda kubeera nga zitagetinga ebifo bimu ebinene nga CPS nga embassies ezenjawulo n'ebifo ebinene bye mulaba. Kyebulira nti olwaleero bbomu egenze maaso n'okubeera nti etulikira mu bitundu byennyini nawe wennyini nga ku Kampala Avenue ku CPS almost bbomu wegenze maaso kumpi wegenze maaso ng'okulabika nti etulika neesanyawo emmotoka ezibadde okumpi ne zinyoka omuliro omuyitirivu ennyinyi saako n'abantu abamu okulabika nti bazirika obulamu bwabwe ne lulabika nti bugenda maaso n'okulabika nti natera busaanawo. Naye omukulu ono Fred Lumbuye Ekubye yavaayo ku social media platforms obanga abamu mujjukirema nga mbadde mu followinga bulungi gwabadde akyekuumidde ku Projourn Media TV ojjukira bulungi nti nakutegeeza ne nkugamba omukulu ono yavaayo netegeeza nti bbomu zigenda kulabika nateera nga zitulikira mu bifo bino nga CPS embassies n'ebifo ebirala ebinenenene nakutuusaako agamawulire wano obanga teweerabidde. N'olw'ensonga eyo tugenda ne tubagamba nti Fred Lumbuye ebintu byayogera bituuka ekiseera ne bimala ne bituukirira kati raba bibyo nateera bigenze maaso n'okulabika nti nateera bituukirira oba omuzungu kyagamba coming to pass. Bannange kati ndooza nammwe mubyerabiddeko nti ebintu bituusiza ekiseera bino tubirabako n'amaaso gaffe kubanga tukutusizaako era mawulire waggulu ne tukutegeeza nti bbomu zigenze maaso n'okutulika bbomu egenze maaso netulikira mu butundu wano mu Kampala mu kibuga mwennyininyini. Bannange bannayuganda mbeegayiridde mu mutima obungi bubwetowaze obungi mugende maaso nga natera muteeka eggwanga lyattu Uganda mu maaso g'omutonzi. Bulijjo mbagamba asobola okusaabasaba asobola natera okusaala kubanga embeera yo si nnungi n'akamu n'omulundi n'ogumu kubanga n'omwaka tunatera okukuba olukumu mutwe naye ndooza mulaba ebintu bigenda maaso n'okubeerawo. Olaba ekiseera kino kiri bwe kiti kati ate ekiseera kiri eky'ennaku enkulu nenkugamba wonna wooligenda maaso n'okulabika nti okuuma obulamu bwo kubanga bulijjo nkugamba obulamu kya bugagga obulamu kya muwendo nnyo kiba kyetaagisa kubanga osobola okugira ng'obeerako ewaka n'osobola okulabika nti olina engeri gy'oyiyamusooka natera obeerekooko mu kifo kimu osobola okulabika nti otasobola mu kubanga obulamu bwe bugagga newankubadde ng'ataakole n'okulya talenga naye mu kiseera kino eky'olumu tekivunza nnyama osobola okulabika nti natera wobanga otegedde ng'ofunye amawulire bwe gati otambule nga weegendereza otambule ng'obulamu bwo obutadde nga tobutadde mu mbeera y'amatigga nga tobutadde mu mbeera y'okulabika nti natera buyingira mu bintu osobola okkirira ekaganga oleke abaana bato. Bannange munansonyi okubanga njogera bingi nnyo naye ate ensonga gye njagadde okuggusa natera yakubategeeza nti omukulu Fred Lumbuye Ekubye yatugamba yayogera era nembayisaako wano kubanga ffe ku Projourn Media TV twewayo okulabika nti tubaweereza tubabuulira buli kimu abamu ne mubigaana ababikkiriza ne mubikkiriza naye nzizo nnaku lwaleero okukutegeeza nti kiikyo ndooza mukirabiddeko nti ekitundu ekyo kinene nnyo ekiriraanye ku Kampala Avenue okitegeera kumpi almost ne CPS wano mu Kampala bbomu egenze maaso n'okutulikira you can imagine osobola okukirowoozaako kirowoozeeko okitegeera kirowoozeeko muli olabe bannayuganda bameka abafiiriddwa obulamu bwabwe tetumanyi mu mmotoka ani bameka ababaddemu mu mmotoka ezo ezigenze maaso n'okutulikiramu bbomu obulamu bw'abannayuganda buli mu matiga. N'olw'ensonga eyo tuba tukugambye ekintu omukulu Fred Ekubye wabanga ayogedde ku social media platforms naffe ne tuvaayo ne tukutegeeza mwana tubitwale nga byansonga si byakubeerawo okubalaata ebintu bino bituufu nnyo ddala era twongera okulabika nti ffe nga Projourn Media mu nsonyi wakatono ngaffe aba Projourn Media tusobola okulabika nti tugenda maaso n'okumwebaza ffe aba Projourn Media TV saako ne projournmedia.com awali amawulire gaffe ag'entertainment saako n'ago aga sports tweyongera okulabika nti tumwebaza kubanga ebintu bye yayogera aba alabula bannayuganda ate ne bituukirira. Mu kiseera kino nzikiriza nsooke mala ogenda okunywa ku twendo tw'amazzi natera nkomewo mu bwangu nnyo ndeeta amawulire mangi nnyo g'otasaanya kulabika nti natera oswa tonnaba kutegeera bantu bameka abafudde bameka abadusiddwa mu ddwaliro mu kiseera kino agogo n'amawulire nkyajja nago nkyafumba. Weyongere okukumira ku Projourn Media TV kangende katono nnyo nkomewo tovaawo.